Doza mwauli deka Dr. Hilderman bwekata andiso kwa samira presidenti wafe. Mbu yakola muko kunsobi, te yakebu zako, busenga yakebu zako, te yali yogede bia yogede. Katika nkubuli lebwe Dr. Hilderman mpuliriza bulungi. Tulimo revolution. Revolution iyo na. Eberanga munya. Party ku revolution. President jazanya. Gwe mutwe. Gwa revolution. Chegede. Mwemuli bienkida. Mikida. Nuo gutema kogumira. Ukategede. Yensonga lwachi ni wota ya sini kauma. Wacha asobolo kujayo bachiseka. Wacha asobolo kujayo nabalala, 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 nabalala. Na yo kujayo chagulanyi. Tuinza okutambula emyaka emirala 15 okuddamu ffuna omukulembeze oba omuntu yenna ajjanga alina mentality ya Kyagulanyi. Tetugenda kukiriza muntu yenna kujja kuzannyira ku Kyagulanyi ekyo kitegeere. Ako kategeere. Tetugenda kukikkiriza. Mbuti wa wacha Kyagulanyi. Principal, Samuwa magezi. Gwe Dr. Hilderman. Mundu yuo muli mu bintu bino. Gwocha sobolo okubanga okuma kifocho chawa MP. In fact nebyo byoyogera ocha sobolo okubanga waweredwa sente nga bakugamenti ne wotadda kisanja kirala tusobolo kuweza ebisanja bilala bibiri kati oze oyagala okugezaako okutta ekigendererwa kyaffe omulamwa gwaffe tetugenda kukukkiriza Hilderman. Waliyo n'abali mu nsonga zino nga bo mulimu gwabwe kuwolereza. Nga bomo limu gwawe, abakulembeze, tubawe chansi, tubawe muka chansi. Tetukuba mubakulembeze bitulideka nkubuli nze siri wa chibina. Nze nabaga siri wa chibina, siri weni yupi. Nsobolo kujane mpagira eni yupi na siri weni yupi. Ukategede. Ato kuwagira timu. Nsobolo kulaba ningambo yomagwa ya gola azikuba bubi. Yes. Ukategede. Onteke dobo mfunye. Katigwe, alie yonga guomulimu go kuoleleza buoleleza. Nsobola okumanya nti ono timu ajivuga ajitwala walala. Ono timu ajivuga ajitwala walala. Tujja kubuuza mwe Hilderman je mutuvuga mututwala. Mwagala kutufuula ba politician Museveni bwayagala. Ayagala tugoberere ba politician. Leka nkubulire eno tuli mu revolution. Ba politician bonna ababeera mu revolution bayina goberera. Bugoberezi so si kubagoberera. Oshegede muina kukola byetwagala byetubagambye. Naye gwe otandika okwefuula omugezi. Noza njira mmosai guwaba na Uganda. Position imori echai midira mwaba antumutuwaru. Abacha asobola okujja. Echo chitegeri. Ukategede. Mwemuli inganga mikira kumunya. Dinebo okutema komula lagumeruka. Na ye omutwe tegukwa atu wako. Temugenda kutuza njirako. Gwe muntu yenali mubine ebintu ngochawo leleza politician. Ye guwaba tamanyi. Ntireka nkubulile. Nti. Wali ya umuntu akola jini nga yajikoze record damage likebi tuli nga na ye design. Kati gwe nobe nola abantu abamu ngomulimu gwabwe kugamba Olina jana akola ensobi ye nge ensobi ajikoze ajimanyi. Akoze design ye gwe ngomulimu gwe kujja kuwolereza. Twesiga abakulembeze baffe. Ndoza mubalaba mu ababa wa chance nze sibawa nze mbakubira wo. Nkubira wo nze.